jebaliko. Gwe social media ekuyisize tya go platforms zo ozikozese zotya. Era doza yensonga lwaki tuli wano. Zetukozeseza. Asaja angaba semane batu waba. Kutuyita wano. Nenga gwe oyimiridde otya ku TikTok. Namba yedietia. TikTok namba. Tena bakula bulungi. Lwaki tena kula? Anka fenga je tuli bayimbe twaga nyokola content wa basaje ba mungo ngo wa diku yabichebyo nya content nti ku TikTok oko mbera muyambibwa okuberanga muteka ko music wamwe natambula bulungi ngabano abala content go bateka anika ti oso tunulizo msaje wa fenga bana bayimbe batomu di abavudyo ku TikTok ndi kiba kizibu ku branding ngabi artist ngo yiseyo bakwa tebakula banga muntu muyimbi wa chigeze owaddala kati kibi kija kuba kibinyo okunsanga nga okubanja ga account yokule nzire mukuzanya nyambale mpale ensale sale nteko ebitu mu rubuto ndaba nganze ndaba ta chinkoya so sazeo yokule mpula mpula nyange tansi katu yingide kwa kwa zina nti abayimbi ngabo mention inze Tom D. Engeri jachi kubamu ku TikTok eri too bad. Mulungi nyonyo ku TikTok. Kati mbera manyenge jobero ya gala following. Nawo ino chipuchinge nyo bede nga ba Tom D boyo gedeko. Andi kati ya chivuzo, manye obo yingire ndo ngeno. Oba wako na bantu watunuri ya noga manye gala kubero ono. Kati watunuri ya msaji ya nga Famaica. Engeja kwa mwe ya bintu bie. Nti ne BBC ba mulankingo kuba mbayimbi ekumi abasinga mu Afrika. Kati na followingo ya tesi jikude eno kwete kama mtu murubu tombu nkole content. Kati omuyimbi oloza yandi badam akola mainstream oba kasobolo kozesa ne TikTok vyo. Nana abigata wamu kubanze nda wakola kasavu kanyama. Oba chukubida dala paka wagulu. Elana chino ndo za chigendele haba imbi wana abatandika nabandi ya baliko. Wabu oli muyimbi omuntu nakusanga nga tugeze tadde ebintu mu lubuto mbu olidde kuula tasobola kulaba nga muyimbi wa ddala tasobola kulaba nga muyimbi wa ddala ogenze n'oyogera ekyo ekintu ky'obwa ddi kuula but by all means tuba tunoonya numbers naye kati tuveeyo mu bibuuzo njogera nani gwani omuyabi wa Terefayina mbuli sho Namudiguli mujahidini nti bwe gaba majono wa malini anyirira nga bashaulini eyo bachaliba nga manya nze last born music okuva mu LBM government la amanya nga manji tunaga kwata last born music last born music lya linya lyange ate kuruyo yange wajita LBM government yaman banange last born music uno mulaba bananga atuyiride wo mubiri atugambiye TikTok tamutegera sagala kuzayo nnyo naye nina abantu bange bempulira ku mutima nga TikTok inengeri jeba kasuse no sa YouTube baina ko numbers Facebook baina ko numbers every even Instagram kati ngani nga alien skin alien ya chatu endinga kati yesebo sawazi wagenza ko ku YouTube ye obako gundi za kulakati sirina dirwe ndekera kulaba nedda olaba bine bintu bya TikTok biku trending sa for some time niyo obota ndeka music era ngamba abayimbi Zimba Foundation nga inungi media eno abayimbi abasinga bajirekerede ne media ye making artist media TikTok eso kwatu ya bana banja abaze bolaba olaba nga mwana yimba chaye wenjaye no olaba ali ne mu YouTube ni nata zako kubanga okufumya olimba ne rukuba yiti munaku bbiri nga tumanyi lwa yisewa ee bali ya music nga balwako achali ko liam bana ba music wa bacha muuliriza andi waliwo sound okutwendinga ku TikTok wao no limba ugama nti olimba lukubye abana abasinga bagamba nti TikTok ebanguyiza mosso mu challenge ezo olina agenda nakola ka challenge nakasindikayo noka sharing ku page yo TikTok yayamba nyonga yakajja kubakati wenkubalira abayimbi abafunyawo itye mwemu ne bagende mwemu banji nyonyo kubabona bona kwati buli mwana agenda ku TikTok radios TV za mabara bagavuddeko ne bada kuchi nibada ku TikTok. Awo wanyini, ngeenda kubulizao. Ani ya kuinspiring. Aniyo guomanyi guwe uli ila mno gama. Nzono mtu yeyande tamundongo. Nzono mtu kwenye singo kwego mbaba mwita Bobi Waini. Na ate sigwe na yegida ko
sigwe na yaga yako kulachi. Okubwa muziki. Tuwali yao kasume wakafawe kansanga. Topiki kasete na jene lizipazo. Na yakakuba tusarebi goli. Katuwebai mbawe. Nange nembe gomba nyonyonyonyo ndani uza bibantu abenspire ngo kuingira music. Ndongo bachajiri nabo. Lili pazo ntepika sente. Ali pazo yakubiye nkudi. Yendo uza kalisawa zinoko. Ali netopiki na ino limba ndozo rupya. Mesingo following them. Topiki ka center ali mutsivo Justin enga agenda kuleta tune anytime. Yeah man. Olina ngabo gamenti aba topic ne beba ku inspiringa. Olina yakayimba ko gamba ntinze we bateka mu freestyle oba bateka mu ngoma soji kubane njimenya. Siri mulungi mu freestyle. Just ndi mulungi nyo munyimba kale ezange. Kati gwengo muyimbi okuba chechitufu. Nze nkuba dance hall kati. Dance hall. Nenga so nungo wa bafana. Kati wa uwa ya atia. Wao dance hall wali soft ye. Wao nori ya hali kowa. Kati ngono uwa gotulete dele. Ngono mba tulete so pia wa Namudiguli. Namudiguli yoyo omulaba luda wa okuva kati. Namudiguli atandi. Sekuwa ya kafuruma na kundozanya. Na ye atandi so tutu alate. Tualete tusubi ya ntuizo tuka omkana akaseda. Tugana gena koko mbreak katono bwe tukomao tuulirize muziku. Yeah, nomulabi wa BBS atubulire kichalooza muziku oyo sebo. Last Born Music DJ tune there, so show time.